wanagana nga sinaba kuddako tunana mu DP munope wange jemba na yajifaluko naona libakasibante bali abalwanagana abakutte mundu ze babulabe nyeri egwanga okusinga fa abalaba kola ki abali mukulwanagana njagala kusaba mu abamawulire nga tetuna tunulira buno obutatolo obuteredwa wata nabo mwami Museveni eno mupate zaffe kuba mwami Museveni yabukoze ki yabutadde ekiri mukulwanaganya gwe kyogambye nti PFT My People's Front for Freedom yatandise kibiina olutalo oluli abaliyo balumiriza bannaabwe nti mwe mwami Museveni yabatwala naeffe baatatwala katukole ekisinde kyaffe mubazeemu buzza maanyi nti n'ebibiina baakatandika bitono era njagala bagamba nga nsinzira ndusobola odi meya ne Dr. Besi neyo gye mugenze mwami Museveni agenda kujja naye mbasaba bw'atuukayo nayo muduka eyo mangu era mukole ekisinde ekirala ekikyamukola ki ekikyamuwakanya kubanga mwami Museveni buli wamu atulumbyeyo ffe twasookera mu DP noona libakasibante ne muganda wange Faruku oli nga tuli mukulumiriza Mao ne banne nti Mao gwe oli wa Museveni ngaaga asiri wa Museveni banne mumpayiriza twagenda okumaliriza olwaliro abaali batuwakanya luli kakati ate babiraba ebiseera bijja kgenda bituuka bwe biti ekizibu mwami Museveni nga tetumaliridde kubeera nga tumuwakanya n'okulwanyisa obwa Museveni bwe ebintu ebyo bikulu nnyo na libakasibante oli yabinsomesa nti nga tuvuganya okulaba nga Museveni tumujja mu buyinza naye amangu ddala tulina n'okubeera n'enteekateeka ey'okujjawo n'obwa Museveni eyo topiko ne yaginsomesa kakati n'olw'ensonga eyo njagala basabamu abamawulire n'obwa Museveni tulina okubeera n'enteekateeka ey'omugundu ey'okuyimiriza n'obwa Museveni kubanga n'obwa Museveni kya bulabe nnyo naye ekisanja kino mumuvuddeko mubadde mu byamu ate eri yo yamuvuddeko wabula ye mwennyininyininyini mwami Museveni gwe tugoba buli lwe tumugoba ayinako byakutte mu ngalo adduka bw'asuula naye tetumuvangako kati bannaffe ab'emitima emitono batandise okulonda obukunkumuka nga ye bwadduka n'omunyago so tekitegeeza nti twamuvaako twagala okutegeeza bannaffe abalala nti eggoole nnene yeeri nabwe kityo njagala okumaliriza ebigambo byange nga neebaza abamawulire abavuddeyo nga gwe yakafuna awaadi n'ovaayo ng'olungamya ensonga z'eggwanga nalabye nga bakusiima ne banno bagambe baddeeyo tekitugasa yadde n'olunaku n'olumu olw'okutunafuya n'atuza ku nsonga za pulezidenti Kyagulanyi ne Honorable Mpuuga nga wali waliwo jeno alwanagana omukoddomi nga bonna baweese mundu ku mugongo byemuli byogerako ddi kubanga biri bisobola okutulya fe abalala ababiri abakola ki abali mu kukaayana amaaso togateeka ku bali abalwanagana bonna tekuliika alwanira busika bwa kitaabwe bonna buli omu alwana kufuga ffe fe abasigadde okay. Neyanza nnyo neyanzege njagala okay. Okugiranga Honorable Kasibante ensonga oli musomesa ensonga zonna oziwulidde ozirambise waliwo abasonga olugalo eri abalala bagamba nti ennyazi ezisonze mugwe nga tonnasonga eri abalala bagamba nti eri gy'osonga wasinga okuva ekizibu byonna byonna ebigenda mu maaso mubibiina by'ebyobufuzi byebimu ku byaviiriddeko ababirengerere wala ebyaviiriddeko ne Honorable Richard Lumu ku nsonga eri gye twatandikiddeko okuleeta ensonga eri okuba nti bakyusaamu mu mateeka mu tteeka lya paalamenti eri okutwalizaamu kiki ekiteekeddwa okukolebwa nga tumaliriza kuba tusigaza eddakiika ndoza ziri nga abiri okusooka ojja kutusonyiwa n'abatulaba bw'oleeta ebibiina ffe okwogera ennyo ku NRM NRM terwana si kibiina ekirwanagana ng'ebibiina ebirala ebibiina okulwanagana okuli mu bibiina ebisigaddewo NUP DP FDC DP njijeko naye FDC n'ebirala nga DP teriiko ekyengenda okwogera ntalo eziri entu ddala weeziri ez'okulwanira kubanga ekibiina ky'obufuzi political party kitegeeza power power nga tonagenda kukwata ya ggwanga ate osooka okukwata ey'ekibiina buli lw'olwanira obuyinza obeera olwa eyo power tovulaba nti abaana abalongo bazaalibwa babiri naye obasanga nga bayombera ebbeere wadde amabeere gaba abiri ekirungi eventually bali ku bbeere lya maama waabwe kati ye NRM eyawukana n'ekyo okulwana tekuli kwa kibiina kya NRM balwanira ggwanga lyaffe so bwe tuba tuboogerako tubamalako obudde bungi era omuntu ayinza okulowooza nti entalo ziri eno okusinga eno ewaffe olutalo lusinga kuba NRM abalwanira eggwanga lyaffe bo tebalwanira kibiina
Ere ntalo zo kulwanira eggwanga lyaffe zitwala ssente ezaffe ez'omuwiw'omusolo zituwaayo genda okukola ebirala entalo ezo ezimu z'olabanga ezikkakkanye zikkakkana zikutte ssente zo z'owaayo okukola oluguudo okuteeka mu byenjigiriza okukola ku nguudo nga ze zirusasudde olutalo lubeere ng'olukkakkana kubanga omuwabutwali n'emmere tabaako gwatta kati bano bandidde olwaleera jjawano ngara DC n'ayogera birungi gwe mulinde bamuwumuzeemu emyezi egi mingi bajewopirawo ojja kuwulira byagamba nga birala ndeese kyakulabirako kyono naye abasoose nesobola kubalayo lisiti bangi nga bwaba kubanga olutalo lwabwe si lwa buyinza bwa kibiina kulya ssente zo zowa okuddaabiriza amasomero okuteeka mu byobulamu n'ebirala njagala abantu batunuulire ku bintu bino gwe olowooza jero kayihula kiki ekyamusibya bakubulira musango ki abba ssente mmeka ekyamumazisa eruzire ebbanga jeno tumukunde babaga nti kiki ekyamusibya genero mujje erya gavumenti gye yaleeta mu buyinza era gyawagira eruzira yali abbye essente zaani kakati olw'okuba balwanyisa era lwaki olowooza nti basirika ssente zo ze zibasirisa gwe nolowooza nti tinyefunza ona akiyise conflict resolution tewali conflict resolution tactics President Museveni z'alina okujjako okukwata ssente yo n'agisasula kubanga bano balwanira kulya naye kulya ssente yo ey'omuwi w'omusolo gwolowooza Professor Mukenya lwaki katito kyamuwulira yavaayo exactly kubanga bo bagabana bibyo senga tukubuulira wano nti ba presidential advisor tebalina na mutabani wa President Museveni gwe basobola kuwa magezi n'agatwala 98% of them tebalina wadde mwana wa waka ow'omuntu abalonze omuwa amagezi ge basobola kuwa magezi n'agatwala naye conflict resolution ono gyayogerako kukwata kifo ekibatuumako ekintu ekirimu amaanyi yanyi akiyise internal mechanism kikwata ssente zaffe ekifo ne bakimusasulangamu ssente nga talina ofiisi talina mulimu gwonna gwakola naye alina ekifo ekiriko senior presidential advisor nga nebyamu advisingako naye bw'obimubuuza tabimanyi nero yamulonda teyamulaba ate talimulaba era talimulaba actually ng'oli yabawa ku magezi tuddeyo wase nti bannange togende eno jangu nkuwe akafo kano so osobola okufuna kasente kubanga omugaati gwe gukuyombya actually abalondwa n'abatuuma ekya presidential advisor yabawa ku magezi bwe basobola okubeerawo